Diversion. Kigambo ekyo kikutawaanya. Katono. Taata, oba buka emimwa. Gikolemu essigiri bokyezeeko kasooli. Nze nabagamba oyo Lwasa agenda kugwa eddalu. Omukwano gwamuyingira mu board mare. Mu busomyo. Boni Maro. Katono ogiyite Bob Mari. Mugenzi oyo yafa. Yali muhimbi. Omumwa kwa kwe taga kui wako spirit. Kubanga kila wikagwa hafu ukabwa. Gwena nomambira, gwena nomfukira haka inja mungato. Oringa haka balave, haka kuwato muntu wa wavi, panangi. Aaaa. Sebo oba nyabo. Hello? Chila bikono tumujeko. Siri na chempulida. Tetumulida. Tukwate omulala. Hey! Gezo nzijeko mkwase chenye kuchukulinge nsonda za kaburi. Yeah. Alinge tana. Nzijeko mkwase foromeyo. Sebo yogera. Kwezo kuruonza kwa masiga. Kalingaba yekere. Chikomi chaba yekera. Mukuru ngo yogera bubi. Wamu bubi babogera bwogezi. Kwegamba ekikacha mwe obuwungu tufu kuba kubajjajja mwe mwenna n'abakusooka emagombe okuba kubajjajja fada mwe abantu zala gwe bajjajja baba asookawo temuyina magezi okujjako kujjuza omutwe nimujjuza mu porridge morija fasiki right temulina bwongo tata mukuru gwanya akubye tata gwo kubye nzinze mvu peka manza akubye ni wetu mikirizo okukwata esimu yange ni wetu mikirizo ojikwata nze soge na bisirani soge na birodo kaji soge kona katunula angali siti yaba yekera wanji ondaba wena toyina magezi okuja kukuwa kile simu zaba ntaba ufunanyi zibu angansi okwato te simu nge yangi sebo okubye ku radio okubye ku radio station kwa olimu kwa ogedera bwato. Yes. Radio chi. Radio and Wizo. Wizo. Okubye ku Oya FM. Mama fude katonda wange banange nyajange fude. Ngamuli basegu. Wanji. Oya FM. Kwatoruna bawo kamutandika Oloji FM. Roji fama mutuwe munde ba ibana. Sirika njogere. Wagambi enze kubye. Ateka cho osikondo kati. Ogo kugere kukulinge mungu ya wonyo usukonze. Kwa gori buku manjino manjibu runji. Mukuru. Si manjike kano kareli yo kakempuri la kakaza kasame nyo. Kare gule mimwa. Kari ngange firidwa kujia wayo. Mbo polisenta, nze mama jiwani, omulimi wa matoke, waneziro we kufamu simanyi ya majanja. Haringe chisinziro chengamia. Uyuzo kuroza kamila kalondo. Kona kuogela nge jembe. Ate jembe, jembe erita kula. Jembe riasirana, erita za wande, chilu chona chenizo kuyamba. Kika mama jiwani yao. Tata, gwani ya kubiayo gira buotio. Ama nyago gwani? My name, Tata Chimbowa. Tata Chimbowa? Ono waka sawo. Tata Chimbowa azunga na kasawo buli wamu. Tata, o waka sawo. Sinde mwamu hundi kumu kwa somu tue. Wanji? Sinde mwamu kwa somu tue kutagulo mkote wa mwuninga za avugindewa. Sinde mwamu. Sinde mu kwa sanda weya. Simanyani. Todanga mo kumanyira. Ndiya kukuwa nemizimu njaba jajia oji kwera bile. Ndiya kukuwa vera bile chinja wabagendo kuzika. Tochinda aga mo mbuludio kuralo kuogela kusawo yaga. Tochinda aga mo kuogela kusawo yaga. Nde chinga vya no kumkata. Ani kwa manyira. Nde topita kukamama jowani. Akalino mwogu kalinga furuwero ye gaji. Kalinge nganga. Kakazi kawunyo kuwa kubigele baka kumtumbwe. Nembala kazuzene vika zaka wanda. Zaku watande mpombo.
Ani kwa chini kwa chini daga mwa murundi wakula ataka kaza kaka kuvera mumanyira manyira simanyi bichiri kepanga panga kala bika kabi kali ngo mugoyo ogusirinde mu ntamu erimu ekituli ngate naye tamba sikira sikire mukuru nalo mwefumbe nyama y'abantu olutalo ngo otandisi kali nge ekifyo omusezi kyasaze kunoni y'omuntu olutalo kali nge ekipoli kyekko kali nga akajina evunza obujina kawalumbe nze tomanyira nja kukuba ne mama jowani muzingire mumba zinge mukutiye mumba kasuke simanyi kufamu yezalabo tato olutalo lwotandisi onomalako nalwo nga ngarunne hey, magandu kuwa utwala kuija bya bajjajjabo basirwala atenja galan kuwereze kuwereza bantu bange nke kubye kula ku radio mba wereze blacking falling sekis tweeting meeting fasting otegeza chi chicho yagalo tegeza waka greetings oyagala kusindika greeting greetings yes, yes, mm. Yeah. Ta, iyi. Na pulido urusoru viji. Mukuru. Chimbo. Hanya ingize ngato yange munju. Oh! Hanya ingize ngato mwange munju wa kumpu njirira. Sikusanga wali. Weprizata sikusanga wawo. Chamsa kufurumie ngati ngato yangalia jingize wa lubanaki. Nsaba yenari wa kumpi na msajoyo tata Chimbo wa. Amujekesimu. Msajoyo ajia kularuka. Alikusimu. Hala. Omulala. Sebo mama Joani nze nkomyewo. Ate chichi ogubadde mama Joani. Anange kibi nnyo. Akakokolo okuvayo ne kammanyira. Wanji? Nali sikirowoza nga nako. Nja katata Chimbowa. Akasiri kasobola okuvayo kwasamira omuntu. Bokalaba akafesi. Ngoli eri waloyiza okulowoza kamyu. Nena kone kasamira omuntu. Nekado mkumbuma Tugwe tata Chimbo wafumeze Gwa yamba lepare Biringa napi Kantugwe notasovula kuelava Novambi lovu vambi zibuli chosanze Olinge nswele govedwa mchika Ate polisi kasajia kwe sane kuno nyerezeko Kubango laviko Olina Evyo kola munsao Olina biotereka munsao Yota evita tegerekeka Banangi, omuntu alabye. Na ye. Ongalaba kona, nga kazi nobu zina mu video. O kasasira. Kale gobu gumba, bonavuli kunguru. Kali nga akabuse muntamu, nga kata andiko kutokota. Kale mpuli lobu sungu. Nyabu, na ilu acho etalo. Ata prezento wa musango ngukutekako. Ati. Akantulekata ku radio ya mwe. Radio ye guanga. Okumvuma. Ate nokalekako ate radio nsobola okusinzira ku radio ya mweno akasajja ko nenkawe mula buli kigambo okuba ku bigambo ebito paka ku bigambo ebikulu gwe tulabanga obokozi gwe olega kakatua katono kakulinge